Obuzibu bwagudde dda ampuliriza obuzibu bwagudde dda kantandike bwe nti Mavuli wekone Manyika wantu Ela kwa machini Sabula tuni pamyagiri Wowe ndaba kuchichagu Amasogala bakuchichagu Chochi kuwanyo walai Chobo manya wakakasa Banange gandi mugwe Chagula nyamanyi gandi mugwe Esubiri ndi mugwe Chagula nyesubiri ndi mugwe Amanyi gandi mugwe Chagula nyamanyi gandi mugwe Esubiri ndi mugwe Chagula nyesubiri ndi mugwe Jegwe mununuzi Moyo wa gwanga Omubanda wakati Siye mubanda waludu Okulembele nkukobelele Komukulembese eyalagilwa Fabalonzi botu kuvimbise Okula kuntabe chibanugune Wowe ndaba kuchichagu Amasogala bakuchichagu Chochi kuwanyo walai Chobo manya wakakasa Banange gandi mugwe Chagula nyamanyi gandi mugwe Esubiri ndi mugwe Chagula nyesubiri ndi mugwe Amanyi gandi mugwe Chagula nyamanyi gandi mugwe Esubiri ndi mugwe Chagula nyesubiri ndi mugwe Kankufikile no kujalo Kuwe owuteko kukatiko Jenna kulireyo banono Atabafuzi nga mwe batono Mobi smile oyele standard Amagesi go full package Wamala yori na quality Obasinga nyo kweno planeti Okulembele nkukobelele Komukulembese eyalagilwa Fabalonzi botu kuvimbise Okula kuntabe chibanugune Wowe ndaba kuchichagu Amasogala bakuchichagu Chochi kuwanyo walai Chobo manya wakakasa Banange gandi mugwe Chagula nyamanyi gandi mugwe Esubiri ndi mugwe Chagula nyesubiri ndi mugwe Amanyi gandi mugwe Chagula nyamanyi gandi mugwe Esubiri ndi mugwe Chagula nyesubiri ndi mugwe Wo mulanile siwedembe You know baby Omusajja we magala Amanyi gandi mugwe munange Esubiri ndi mugwe munange Togesanga nonjiwayo munange Togesanga nochuka munange You get to bless In our machine Stick it, come on, people power Volcano Bas kakati no mukwano gwanga mpuliriza nze Eke Master oli ku mukutu gw'omuntu wa wansi omukutu gw'enkyukakyuka kakati buli munnayuganda wenna alina oluyimba nga lwankyukakyuka oluyimba olwo ng'oyagala tulukuzannyire tulupromoting ku Eke TV genda ku TikTok eyo ye channel yaffe Eke Master Official nga bw'ogirabaawo gye ziri nnyingi nnyo ez'abaganda baffe abatambuza wakawaffe wa Eke TV naye ng'eno ye yange nga nze Eke Master bw'oba oyagala genda channel yaffe yeeyo okoonemu ofollowinge otekeko comment ku video yonna gy'onoosanga nti new song tekako ekigambo new song I have a new song tujja kuba tukunoonyaako tukwatagane kaakati mukwano gwange ampuliriza tusimbudde ampuliriza gye bugenza okubeera nga bukerera olunaku olwaleero nakoleddeko katambi munnanga ampuliriza ne nkugamba nti waliwo enkyukakyuka ezijja wabula amawulire ag'entiisa gamaze okubeera nga gakawaŋŋamula nga gano galaga ag'omunkuuba agatanaba kakasibwa mu kabinenti empya erondeddwa Gen Otafiire alittala omusajja amukasuse kaakati Balamu n'alondebwa nga minisita wa Kampala kaakati ate waliwo amawulire agasinza okutushookinga era twebaza nnyo President of Robert Kyagulanyi Ssentamu mitembo bwe kiba nga gana amawulire matuufu bannange bya nnaku nga galaga nti omukulu amanyiddwa nga Hon Mpuga ow'ekitiibwa yandibanga naye abasajja bamulowoozezzaako sinnaba kubanga nga kakasa gandibanga gamunkuba naye nga bamulowoozezzaako bwe kijja nga kituufu teweewuunya ng'omusajja bamulonze bwe kijja nga si kituufu nga tumanya nti amawulire gano bayinza okuba baatidde buti olw'okuba ekintu tukikubye naye ng'omusajja badde alowoozebwako
omusajja yandi mulonda era ekyokusuulibwa kino kyandibanga kabonero akalaga nti president yabadde alina byalengedde munnanga mpuliriza. Kaakati no mu mbeera eno ngenda kukuwa kabinenti empya omusajja gy'alonze wabula nga sinaakutuuseeyo njagala osooka owulira akatambi kano bwe nkakugjamu ogenda kulya ebintu ebirimu okutta bannayuganda abanene bannange wano bwe twolekedde wandibawazibu ddala twenyuweze twesibe enkoba bbiri kubanga ensi yaffe twandiggwawo tusimbudde. Bana Bastinka Simire yawagirako ku kintu kya people power era aliko ne president waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'amusemberedde bw'ati mu kifaananyi ekyo ky'olaba oyo gw'olaba ayambadde akakofiira aka red asemberedde his excellence oyo ye Bana Bastinka Simire ono amuli sayidi eno oyo Kasiyano Wadri eyaviirako kawuma okukubwa amasasi n'afa yali yakatuuka mu parliament ndowooza emyezi ng'ebiri n'alyamu president Robert Kyagulanyi olukwe oyo musajja mulugwalo manyi mugamba nnyo Abaganda mbu bankwe. Bana Bastinka Simire musajja munyolo naye yamulyamu dda olukwe naye omusajja yambalako kakofiira kanuupu era kyemmanya akayina ewuwe kakofiira ka people power kyemmanya akayina ewuwe yali mu kusala ebigambo ku Robert Kyagulanyi Ssentamu his excellence ewaabwe ng'alaga abantu mbu Robert Kyagulanyi Ssentamu yawagira ebisiyaga bwe bayita byanna byabufuzi. Wemba mwerabidde omwami oyo yaliko rebo MP mu kiseera ky'okugjawo age limit nga yagamba ebya age limit tebakkiriza kugjawo age limit. Kati nze mbuuza ng'era alina abo bansereko n'omubaka w'eri esemba bulooyo. Kati nze mbuuza musajja woba ofunye akuggirawo omuntu eyayisa age limit afuuka omukulembeze w'olubeerera lwonna kati ate olwana ki? Bannabyabufuzi tobola nze sibeesiga akasajja ako kaafukumulanga ebigambo ku Zeni BSN TV nga koogera ku CBS bane n'owulira nga obukulembeze bwakukyuka nti obwo busajja nga bukyamuukiriza n'abo bansereko nga banyumya obwozi bwa saadu obwo obw'empologoma bane n'olabira ddala nga Museveni enkyavaako nye nga basajja b'NRM era basibizza abaana b'abantu bangi abaali serious mu bwegendereze nnyo busibisizza abaana b'abantu bangi abaali serious nga baagala Museveni aveeko. Muhammad Sereke ebintu obimanyi abaana bangi abasibiddwa abaana bangi bosibisiza n'omala n'ojjayo ne Bana Bastinka Simire gwe mulimu gwabwe kujja ne beefuula abavuganya abasirias ne babeegattako ne mumala ne musibwa kuleeta ddiiru za byabufuzi eziva wa Museveni bawugulaze we balaba aziganye nga bamulwanyisa bwe buzibu Bobi Wine obudde buno bwalimu. His Excellency ekimwalanya bannabyabufuzi bonna abali mu Uganda kugaana kulya okitegeera kasita yagaana okulya bw'ati beppa buli kimu ne kyonooneka era kyovula buli yeeyita munnabyabufuzi ali mu ggwanga Uganda amuwalana weeyombeerayo kati waliwo nnyo kintu kirala butakkiriza kulya. Jjuukira tutambula ne Haji Miti omusomi wa dduwa mbeera nkugamba nti bw'oba olina embeera yonna ekusumbu oba ya kizibu oba ya ssente oba ya bufumbo maka gayuga Haji Miti ye ennamba ogikwanako bukonyi ono musomi wa dduwa nnakinku kati mukwano gwange mpuliriza ng'omaze okuwulira ebigambo ebyo njagala nkutwale mu katambi kano akalimu amawulire gano oba oli awo agatanakakasibwa mwenna mbasaba bannange n'obuwombeefu akatambi kano mukamaleyo kubanga vidiyo esembayo gye nkuletedde mu katambi kano akatambi kano mukwano gwange kalimu obubaka obulimu okubeera nga twegendereza bannaffe bandi ba tageti 224 ampuliriza nga bamu kubagenda okubeera nga batugumbulwa ebyokutugumbula mwenna mbimanyi mu nsi Uganda byafuuka byangu. Nkusaba vidiyo sooka ogimpeera ekigalo ompyete weerabira guno omukutu gw'omuntu wa wansi ogw'enkyukakyuka naawe subscribinga naye nga wenjogerera amawulire g'okusula Gen Otafiire gandibanga gwo munnanga mpuliriza amatuufu kubanga abasajja bamwesibiridde jjukira nti ono takolagana na omwana oli gw'otegedde kaakati nno ebyo bye biri awo wabula nga Hon Mpuga abasajja bamusiinyizaako mu gw'omu nkuubo wadde nga mu katambi kano kogenda okuwulira ono omusajja agamba nti Hon Mpuga alondeddwa naye tekinnakakasibwa oba alondeddwa oba talondeddwa naye nga ye Balamu Barugahare yamaze dda okubeera nga munnanga agwa mu bintu
afuuke minisita wa Kampala. Kakati njagala omanye nti Gen Muhoozi Kainerugaba y'omu ku bantu be basindika mu Kampala mbwokola enguudo. Kakati bwe bamuteera Balamu Barugahare nga ye minisita wa Kampala, ndowooza kati awo oba otegedde kiki ekitegeeza nti Kampala amaze okubeera nga awambibwa. Kakati nno mu mbeera eno sooka olira akatambi kano ampuliriza nkutwale mu bubaka buli obukambwe bweggambye bulimu okutugumbula bannayuganda essaawa zino ogenda kubeera ng'okawulira. Asabo ne banyabo Chacha Mukama ennyeri yange mwe bali kutuwuliriza n'abatulaba mwenna. Amawulire gendeese gange ng'omuntu sigankomeredde naye binaavayo mu birinde. Prime Minister wa Uganda omujja. Prime Minister wa Uganda omujja Yowekitiibwa Dr. Ruth Nankabirwa ate era mu bapya abajjiddwa abaleeteddwa mu cabinet eyaliko omuduumizi wa polisi ya Uganda Owekitiibwa Kayibula, omulala aleeteddwa ku cabinet Yowekitiibwa Mathias Mpuga, omulala aleeteddwa ku cabinet ye Minister Ssekabembe n'abalala. Naye bino bye bifo ebiri specific byensuubira nti bikola ki. Mujjukira omukyala yali Namuganza Passes Parliament gwe yagoba aleeteddwa kuba Minister wa Presidency ate abaddeko natwalibwa mu trade. Honorable Gen Otafiire agobeddwa ate Jim Mwezi n'amusikira. Honorable Sempijja ajjiddwawo n'asikibwa Luli Mukasa. Ate Vice President barese Ruth Nachobe Mbonye ate Head of Public Service n'abeera Mire Babaranda. Honorable Dennis Obua asikiziddwa Kabanda David ate Minister wa Kampala n'asikizibwa Balamu Barugahare. Honorable Nyamtolo Fiona aleeteddwa kuba Minister w'abavubuka ate Honorable wa Gender Honorable Betty Amongi n'atwalibwa ku nsonga za Karamojja. Honorable Dennis Obua aleeteddwa Minister wa State wa Finance ate Kasolo n'agobwa. Bino bye mbagamba si byankomeredde. Ate Minister in charge of Security abadde Minister wa Security Honorable Oboth ate ne baleeta ne Honorable owaffe Ekanya. Omulala aleeteddwa ku board omupya ye Honorable Chris Bariomus nga ye Minister w'ensonga z'ebweru ate Honorable David Muwozi n'aleetebwa ku nsonga za internal affair. Honorable akwataganya ensonga z'obwa president oyo naye tujja kumulaba naye mupya ye Honorable Mawanda. Teweerabira Haji Miti omusajja omusomi w'edduwa ennamba gikooneko mukwano gwange mpuliriza bw'obanga bikusobedde. Kaakati nno munnanga mpuliriza nga bwe nakunnyonnyodde duli nakukolera akatambi ga nti jja omukulu amendwa nga Gen Kayihura ono essaawa yonna aleetebwa mu kabinenti wadde nga yasooka n'aggyibwa n'ateekebwa ku bbali oluvannyuma lw'okubeera nga yakola emisango egyali emiyitirivu ennyo egyalimu okulinyirira eddembe ly'obuntu n'okubeera nga munnanga ono yatikkanga abantu n'abazambu mu ggwanga erya Rwanda ate nga bali batoloseeyo nga badduseeyo omusajja Kagame okubeera nga ayagala batugumbula. Kakati emisango gino ono ateekebwako n'ennatti empitirivu ennyo ennyo okwetoolola amawanga amanene amabede agali ku nsi kuno. Kakati ono abadde ayagala kuweebwa minisita mulamba ng'agenda kufuuka minisita naye kisinga okubeera nga kikwewunyisa ono tebasobola kubeera nga bamuwa obwa minisita kubanga bw'aba n'amuwa obwa minisita waliwo amawanga gatasobola kubeera nga atambulamu agamuteekako ennatti. Kaakati obwa minisita bumaze okubeera nga bumusuba wabula mu mbeera eno era bamulowoozezzaako nga bwe nnakolera obutambi emabegako ne gamba nti ono essaawa yonna abasajja bateekateeka kubeera nga bamukomyawo mu gavumenti naye njagala ojjukire ebyaliwo ng'omukulu ono akyatuweereza mu poliisi bannange bannayuganda tuleme kubeera nga tuwerabira. Kaakati mu mbeera eno ampuliriza nga video maze okubeera nga ogiwa ekigalo njagala oli akatambi kano akalimu ebigambo ebitiisa eby'okutugumbula mbu bannange. Ebigambo bizito ddala bino sinza nakubeera nga mbyeyogerera naye kankuwa akatambi okawulire ebirimu okutugumbula nga ne Ssaabasajja Kabaka ku lisiti kuno yandibanga kwali mbw abasajja balina kye baagala okuyisaawo naye nga Ssaabasajja Kabaka mbu y'omu ali mu kkubo ery'okubeera nga munnange beezizise mu kkubo lyabwe. Ssaabasajja Kabaka awangaale video gimpere ekigalo mpyo subscribinge ku mukutu gwaffe gw'omuntu wa wansi nze akatambi kankakuteereyo okagoberera okawulire omanye ebifa mu nsi yo. Kati mu kutuulako batudde mu special meeting bagambye bati mu meeting ene yekyama bagambye nti tulina ekizibu ekikyaliwo kye twetaaga okusooka okunogera eddagala kyekirwa. Ekizibu kye balina mu Uganda ekibafuukidde ekibagambye nti we have contained some politicians because now they have money, they can't fight us, but we still have some stumbling block
who are becoming a big problem to our mission, and who are those stumbling block as we speak right now. Biro wakati wa Museveni, Kagame, Mohozi, ne mutabani wa Mohozi, mutabani wa Kagame ngabogera ensonga zino. They are going to make sure that before the end of 2024, these people are supposed to be eliminated by all means. Abantu bali musanvu namba nasobode funako amanya 5 gokka abagenda okubanga bagibwawo essawa yonna bano basatulinga mission yaabwe okuba nti bagikola. Amanya nafunyeko mukaga gokka. Asookera ddala ye Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owokubiri. Ono yeba mwesibiridde nnyo okuba nti baagala mujjawo olw'ensonga nti mission gye baali batwandiseeko luli wennajja n'ebyogera nga bagenda omutta mu kimugunyu n'avaayo n'efuna okulwanyisibwa okw'amaanyi ennyo. Kama Katonda singa nali siriwa amaanyi nandibadde simalaako nsonga zino. Naye njagala kubuuza baminisita b'emmengo, ab'ebitiibwa, bannabyabufuzi, njagala babuuza. Kansoke mbabuuze. Mwagamba njagadde kusooka kuyimirira kuli nnyo eryo kalimu. Mwagamba nti Ssaabasajja Kabaka si mulwadde, olumbu ye yerokozanga yanobako. Naye njagala babuuza, Ssaabasajja gwe mulaba ennaku zino, gwe mwagamba nti emyaka gimukuzeeko akaddiye, ye Ssaabasajja gwe mwekubya n'ebifaananyi bago mubuuzako ennaku zino yoyo oli gwe nabagamba nti mulwadde, noono aliwo essaazi. Kye mugamba we namwogerera nti mulwadde yali akuze emyaka 4 mu maaso, awezezza 8 n'okusinga Museveni ng'agenda kufa ng'emyaka gimuyise. Kati emyaka gyakubye rivansi ne gidda nadda mu myaka gye emituufu 6 mu 7 kale katugende 6 mu 7. Emyaka gyakubye rivansi okuva we namutaasiza ne gikuba rivansi ne gidda. Mbuuza mu baminisita b'emmengo abateekanga ebifaananyi, bannabyabufuzi, bannamawulire n'abantu bali mu struggle betukola emirimu gye gimu egy'okwogera. Mwagala kunga nti emyaka gya Kabaka oli mwagambe nti naye akula muntu gyakubye rivansi okuva ku gye mwagambiramu nti akaddiye. Kati yono gwe mugamba nti kati muvubuka afuta nga mugende nti yali akaddiye luli. Kati yakomyewo buto myaka gya zirivansi n'akomawo. Nkyayimiriddeko awo olw'ensonga jala basoomooza. Kati yazze buto emyaka gyakubye rivansi. Kambazzeyo katono nnyo mayinzi byanyisaala kulekana nammwe lutugende ku information endala wano. Akuze ali myaka 8. Ali myaka 8. Awali myaka 8 awo. Allah kusabote ko emikisa ku Uganda nayo na Uganda bonna. Allah afika tuliwano wanso Uganda tukusaba Allah afigo nyiri bose emikisa yonna kusiki sama kulebeza Uganda balena okusasa. Awali myaka 8 mwangamba nti Ssaabasajja Kabaka akula. Sibe mwagamba kati wano kuba yabasanyusiza kati ndoze myaka gyevuze rivansi ne gikomona dda myaka gye emituufu wano. Kati akomye myaka gye gy'obuto luli yali akaddiye nga lubyaga nti mulwadde mugalumbuye Ismail Mulalu. Kyembagambye wali mu kigula lugi kya leero tugenze mu maaso ku bantu abalina okugibwako kuliko Robert Kyagulanyi Ssentamu Agobye Wine omukulembeze wa National Platform bannange ne missioni 2 zenakajjawo ezibadde zigenda omujja omwaka guno nga nemu refresh tenaweza which erese nsasagge tugenda yeeyo kubanga najikubye n'enjiwa eyo ne mugitegeddeko bulungi onebo mwagala mufu kuliko omuvubuka gwe bayita oba MP omuvubuka omuto Honorable Zake Francis Kutebe nebo mwagala mufu kuliko eyakafuuka
yakofuga leader of opposition Jobo Sene bamwagala mufu kuliko Honorable Tamaguzi Samakula Kiwanuka Kikira na Kaseke bamwetaaga mufu nange kenyini alegesa ngendegeya ezisekerera ayengeza banneetaaga mufu ngawe nabagambye nti Didigi Dredriking General yabazedde okusindika akabinja ke nga meeting gye babaddemu olwokuba nti yalowooza tisijja kutegeera nawo kajje wano kagembo kandi awo nga bwe kaaliddewo mukyalo oli era bagomamuyita Diane gobaji yaviridde mu America nawo kajje kanzije wano ndoza mutegedde bulu n'abala amannya batujja galeta first stumbling block erese lizibu mu mission y'abano ndoza mutegedde bulungi nnyo kati mutegedde bulungi nnyo mission nga bwere tugenze maaso ekyo kiwedde tugenda ku ensonga endala Ajimiti omusomi w'ekitabo era omusomi w'edduwa nkozesa kyoto kino ekyoto kino kiba kitagombolola lwaleero ku kyoto kuno kunyambira abantu bange buli muntu yenna alina ekizibu kye ojja ku kyoto kino n'osula akabaani nenkusabira buli alina ekizibu naddala mu abali e Bulaaya nompereza amannya naye nga sula mu kyoto kino nenkusembera edduwa nenkujjako ebizibu n'ebiba bikusumbuye walemererwa mirimu ki ddala mu abali e Bulaaya abali mu nsi muno mu Uganda abalemeddwa okufuna visa nga ntegeeza eri abaana Adamu enkozesa nkofu ku kyoto kuno namala okusindika enkofu eyo negenda ebanja amabanja gabakubanjiza gonna gwe yalema okufuna okuweebwa Ajimiti nkozesa amazzi ku nnyanja kuno kumulengera ku mazzi wano Ajimiti nga bwenyimidde olwaleero ngokumasira abaana Adamu bompereza ebiwandiiko byonna bye bompereza ng'oli e Bulaaya mbikwata nembizinga ne mwandika kapapula nembisula mu nnyanja nensaba Allah gwensinza asumulule ebyo byeba bikulemeredde awa visa agifuna alemedde okufuna omusajja omulungi amufuna nsangibwa ku namba 0752 887 15 15